Okusinziira ku Rehema n'ensamba mukyala w'omugenzi Enos Wamala, ku ssaawa nga mukaaga ogw'ekiro yawulidde erinnyo nga limuluma nnyo, kwe kuzuukusa bba amuwerekereko kalwaliro akabali okumpi agula eddagala okuweweeza obulumi. Ne mugamba owulidde tugende tugula eddagala, waliwo akalwaliro kali awo bakayita Is Grace, oboolyawo tufune ku pain killers. Kyokka nga bali wakati mu lugendo, waliwo omuvubuka gwe basanze mu kkubo ne batamussaako birowoozo, kwe kusigala nga batambula okutuusa lwe batuuse kalwaliro. Twagenze okutuuka mpita abasawo okuzza amaaso ng'omuvubuka yazze atuvaako wa mabega. Ng'omusawo yeetolodde okugenda okuleeta eddagala, laba nansamba ate bw'awulira akanyolagano, ng'omuvubuka asaba bba ssente, bwe yazimumye kwe kumufumita ekiso. Namugamba, mpa ssente. Kwe namugamba, ssente zaki? Naye omwana oli enjogera gy'ayogera ng'alinga omutamiivu. Kale kadde kantu akanyoome kagamba, oboolyawo talina kyayinza kukola ki? Kukola kumbe mabega alabika yabadde ataddeyo ekisi. Okusinza ku mbeera, kuba olimu yasoose mugampayo olukumi nga bw'amusemberera. Oyinza okwekanganga yadde asuubira ssente ng'alina ssente. Naye olw'okuba nti omubbi tajjirira kimu kyokka, ajjirira okubba n'okutta n'okuzikiriza. Kati byombi yabadde nabyo kubanga yabadde n'ekiso. Twalowooza nti oboolyawo yayagadde okumulwanyisa nga tamuwadde ssente, ne twalowooza nti kati kwe kumufumita akaso ku ssaawa eyo. Ng'omwami amumaliriza, omutemu yalumbye omukazi naye amufumite, kyokka ono kwe kudduka nga bw'akuba enduulu okutuusa abantu bwe bazze. Kaakati mu kukuba enduulu n'okutalantuka n'engwa waneeno ne nnuubuka, kuba nange yabadde ayagala kunkola ki? Kunfumita wate abantu bwe baakoze eki? Bwe bajjidde. Bwe twatuuseewo twasiŋŋaanye mwami Wamala amaze okufa ng'ali mu kitaba ky'omusaayi. Era essaawa eyo abatuuze ne tugenda tubakubira amasimu ne bongera okutwegattako. Poliisi yayitiddwa bunnambiro n'eggyawo omulambo n'egutwala ku ddwaliro lya Luweero. Wabula etubulidde nga bw'etandise okuyigga omuzigu agambibwa nti yabadde yekka. Ekifo baakyaziza, ttiimu yaffe ey'essoko emaze okukikyala okukyaza ne kaneyini n'abakola ku musango gw'abantu abafudde betegerekese nga homicide. Era suspect tunaba kumukwata tuli mu kumuwenja. Wamala alese omukyala n'abaana 8 ng'omukulu abadde yatuula siniya ey'okuna omwaka oguwedde, ate omutaasa embaye abadde wa myezi 2. Andese bubi kuba mwana owa siniya ffoomu ogumunaana mbadde manya agenda kuddayo okusoma. Abadde ayagala kukola busawo era nga mugamba gye ne mugw'omunaana okola ki? Ogenda nakati byonna tuli ku nkomi. Okusinziira ku alipoota ya poliisi, abantu 5-8 be baatemulwa mu disitulikiti y'e Luweero omwaka oguwedde, era nga Luweero yali mu disitulikiti 10 ezisooka misango gy'obutemu. Habat Kamoga, NTV Akawungeezi.